za ebibala oyinza otegeka ke meeting ya 10 aha atenga yandi badenga yika namba kuti imagine yika namba so kati fence eno naye tugenda tujizanyisa bwetu tyo okay ne yandi badde yonga yonge kolira era najirabira ate kubanga ajirabirira sintiyo a kino kisakate ono bugwete tumufako no na iye andibadenga amulabirira mu ngeri eyo yennyini kati mubamu abalala kisinzira n'ensolo za alunda okay aha mubamu ensolo batosa zetoloza miti ngazo witagerera no barbed wire sengenge atende mubamu ziri ngazo za butimba hey yes ngabumyu akamyu eh gamara danti kisinzira ekintu kyagenda okola ki okuteeka kulunda embuzi embuzi tosola kujigira mbu omala budde era abatabimanche bula nti kyetaaga nnyo ne weebuuza ku bantu nga tunaakola ki ku planninga okay yes so kati oyo bugwe yo bwato bwabeera okay aha mpozi n'ekirala era kyendaba abantu kye balina okwegendereza ye ngeri gye batandika Okay. Jebatandika. Nti kati goyenzo gama nti nze nabirabye ku TV biki setaga muntu kunyambako. Naye nga wabawo ensobi ezimu nga zibeerawo practically. Oba zibeerawo ng'okola. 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 N'osusawo kyotalina soosaawo. So kyandibadde kyetaagisa nnyo omuntu okutandika okukola. Ng'alungamiziddwa. Ng'alungamiziddwa oba yeebuuzizza. Aha. Omanyi bagamba nti ekiteesa omubumbi ku kkubo. Kuwabulwa. Yes. Ate n'ekirala nti bwebanga project bagiteekayo kinyuma nnyunga naye gy'ali. Gakwewa munno nti omukugu kati ngaffe tukuwa ekintu ekiri standard. Naye gwe nga gwe olina ky'oyagala. Nze nnyinza okuteerayo ekimuli ekya red. Ichingo ya gacha cha yero. Byonaze ndabi mulinze ngomukugu kulange ndabe kigenda kula kigenda yukabulunji. Naye gwenga go muntu. Oyina kyo yagala. Oyina kala kyo yagala. Ngaye no ready kino kimufi si kyagala. Nze ndi wa yero. Bandi wa bulu kisinzira. Aha. Yesoka te kino kino kiba kikulu nti wano mukuteekayo. Kinyumanyo no bango kola ki? Ogoberera. Soka ti side ya farm sofa. Bwetu bitujina. Okay. Tuyanze nyo tuyanze ge omukugu wafe na waliye ya tulaba chokola kya manyi nyo kuba nti ochekumide ku XL TV kya makuru ngabo ddo omukugu agamba nti kiba kirungi nokola nga owabulwa webuze tomanya kiki nava mukwebuzo okuyinza okuba nga goyina kyolaba ngolaba nti kino okolebwa mu butuufu ninga tamazima gali nti oli kukakyamu bonabo wabuddwa